Nkimanyi abayimbi mu music industry muli bangi, nammwe mugenda Canada kufumba. Uganda egaanye. Ekyamazima ebintu bibi. Jajja teyabulwa President Museveni, General MK ne Genosale. Uganda abantu kati basigazizza kufumbirwa, ebyenfuna tebitegeerekeka. Abayimbi bangi muli ku sente za mugongo, musulawo mwakulayiti. Omuyimbi tasobola nakutegeka sho y'abantu 10, osula otya mwakulayiti? Mbu music industry wano abayimbi abakola esente mu Uganda tebasukka bana. Asooka ye Alien Skin, oyo ye akola sente because abantu bawansi bamwagala. David Lutalo azikola music we. Ono Shiba akunama bulungi. Spice Diana kampuni zimwagala nnyo, yeewa ekitiibwa. Ono Eddy Kenzo alina mukisa. Chameleone enjaga yamwonona, yabivaamu. Chameleone ayimba lwayagadde, n'obulwadde bambi yalwala. Bebe Cool sente yazifuna mu State House, takonkona. Kati muyimbi ki, muyimbi ki omulala? Nono Fik Fameica lwakuba yali underrated. By the way, Fik Fameica alina music mulungi, but is so underrated, yet is a good musician oyo Fik. Abasigadde abayimbi muli ku maanyi ga mugongo. Abasigadde si mwenna musula mwakulaiti.